Bana Uganda abanyogoze olwa timu ya Fair Uganda Cranes okuwangula ya South Africa ya denga twice mbiche ibadde nambole ne ndoza zaabwe na moyo malamaji byonna bitukuletedde mu katali konfufu nkwebaza okulaba kede TV 1 nze kuteesa jujuyamus ne mulungi mebo katandike n'ebikulu ebigalimu Lani Road ya sazo lujiru wakali nanga alumirizo mpangi soka kuwa nani baba mtuwale kenjiu. Bigende wabibu wa date. Musanzo kubuliri na haba na beba satu. Chitalo, tata na haba na beba satu wa sangi duanga wa fidi de mnyumba. Manyo haba kudde mkwati. Polisi yoda namba biringa Uganda Queens etunka na South Africa wa kusala nsao abagizi bayombi olw'okutu wangula mupira mufunyo mujevude kuba mupira tinwa tujala babichebe President Museveni atongoze enkola ye yokulimira ku Kenya na damu okukigumiza UCD ezegabira abo opposition endokoze mwanyi nibahereza opposition bonka nibo batunga ensigo Abulijao tuba tukulozako agona malamanyi kitugenda okutusaako mbujivu tandisi na Garland Road aso waganyine yali ompangisawe yalemera mu nyumba okumala emyaka 3 nga tasasula rent jibikidde nga Garland Road yakuddemu oluggi ade mu nyumba yekuba nejabadde yapangisa yagobeddwa bibadde Mengo wano mu Kampala Land Road Rachel Nampe wa mtuzi webu lange mengo mgomba ilu waga mkampala ya pude mumbira Nasa loroji mnyumba jiyali ya pangisa Celestine Kalisa angu na bademo kumalimi yake sato We wanoo na bali omo wabulubali mkwata video Nampe wa teki zanga bali bakula kano ulo njini Kalisa Wabule miyako vijayi tau ni yuku bana Nibasi mioni singi nukwalina mwabana wabili Watenga baya ukana yuka kana Nga mkusisi mikawaji kunyumba Eno Nafuno kutakanya no mwami Netuwa ukana Wetuwaya ukanila babali mnyumba ya ngabaji wa mbakati. Bali bapangisa wa ngabasula wansinze ngansula wa guru. Webala ba mvudewo, neba wamba wa guru, neba tuwala uo. Gama nisunga zino zizi zibira mkoti mfundezi wera. Kutusu mwezi guno kote mkule kula kunisunga za maka. Uya wechila gilo nga nyumu mwezi guno. Mpangisa wano kufulime nyumba. Chata akola. Mkito banga nya, omula muzi wa high court ya family division. Yajia wano kucheva ita locus visit. Na joka kasi za dalanti abantu mu nyumba mwebali era nasanga nga mwami Kalisa Celestine gwe bayitanga kapo akolera ku mutasa kafero ne ku grand corner level 4 nga mbutufu mwali ne familia ye mchala we vava aba bagwe bayita Valerie kubana bakira gwe bilonga ba kubenzi na badidi saba de monda bagulonga boterere open Bwana bete chumbali na tumia bocho muliro ni basalo rujina ruvamo atani sofuni yuntu yumpangisa nga bayingize byabwe bigende obwote ebisumuzo byawo bigina ayongedde kunti abantu bano bakulu kujukujo ne yali basingi ne bajingire biwandiko ebikule chifo chino nga yeta manje wengeza ko kuogera na yeta yagala kuogera nange yawo zanti amateka tenga amateka gamala doksala wo Nchini nkomeo mnyumba yange baganya okunzigulira Pata student nguse nasingiza Mudilo nga wailo kutava Mnyumba ya bana be Nange jemba densu labango baganya sondese bintu byange kuyingira mnyumba yange Court order njina, ruling njina, police echimanyi, eros echimanyi Zize kuyingira nyumba yange Vabuludoro mpangisa Abakule mdo mpilale simpala batakiza Tibakule chifo chino mtufu edensonga Zichali mokote Bakula court order nganya Ngomotubai no mwena kwa aga 30 days abirenga appearance so within that short time okuvanga nyapa kakati wazo kujiamo from maybe to be omusaje banga libadde tedinatuka so ekyo kyonna omukazi oba yesigachi oba ki ne arabika yegatta ne bawe ne bagalokola ki okubwa omusajja ingo omusajja akwata sentence nagura share zo omusajja olwensonga bali bayawukana abakati kuyicha lona batuze abalabiddwa abasubiddwa nti kuba ensonga zino zirudde nga tezigonjolebwa Lugendo Crispom ya kusakide gule nkulawo kwa DTV. Nya mwe basemu nyumba yange for 4 years for 3 years.
Yungati vita dhibali ye chikanga wa chikudu kuchalo masanda mtaoni kansu ye chengira tata na abanawe basatu wabasangi duanga bafiri de mnyumba. Polisi etegeza nti etani sokno nyeleza kuchiviri deko akabasa. Abafudde kuliko tata Simon Nyanzi miaka 84 na bali muzi wa boda boda ku stage na mungona Pius Kabanda miaka 18 Priscilla Romance miaka 7 no mulala Greg Sekiri ya praise omusanze kubulira na abana be basatu na bafudde kiganda bada bera na abana be bangunga ya balabirira kwa mama wabo yagenda kucheyo vaya wana ndije wikate jata kusaba ntwe bitu kuba tebame cha video ko kufa etuma icha muse kuba ne pitiye sangi do mukwaki ni wana mulira ni katarina ubisibu nabona yedera katarina mukugu ali na koti pala nayi manyo aba fudde buswa wali amanyi fiona nachi bolango nabadatira kubira nabana bana tegeza ndo mwana mukuru abade mchibina cha kobere adamuda kabade mpiwa nobula abade yasibo kola bakuna ko lokusato ndira byala byenga bazenda nakwezuira ngata laba ko kusara ogenda waka okubakibira kwa sanzoloje lugali nenga tekuli ku forum baba dasiba atena ne kumulimo ne bigira najja na abera na abana be kati nendo woza tata wa bwalabi kalichi na ali nabo agame cha olde chifunga kitanso kunya ndo wabule cha mje biri ku mtwe kwa 10 moja bano kati omana wa good day wo na bikula bwati kiche najanga duke misinde wabadde si wagali wabadde si tekuli kufu nacho ategeza tata wabana bano kati omugenzi yatemutegeza nti nyabu yagira wero okube kiyo namusaba okubafumbiranga emiringa bavudde kusubira nti wabula tamanyi kituufu kya bavidde kokufa kubanza abaana abadde abandeetera ku makya naavuga naakolaki naagenda ekiro n'abapiikinga mu ssaawa awo nga zigenda kukoona mwemu kasi mukiyaga abadde akola n'enyansi ku siteegi ya bodaboda era muŋona ategeze nti wadde amaze ennaku ssatu nga tebamulaba kukola kibakanze okufuna muli nti munnabu yafudde n'abana basatu ndi munnaku abeere mu kitundu kyenu n'atukubira essimu n'atugamba nti munnaffe yafiiridde mu nyumba n'abana basatu sente bwe kitundu kino Gerard Kyambadde ategeeza nti amuliga ekikango kino yakavye ku 8 nti era situkire muno ategeeza polisi mu kitundu ne batuuka mu kifo kira wagudde ekikanga bwa amawulire agaliwo baga nti mukyala we yagenda bweru kati kinategerekeka afudde ki oba biki ebyamutuuseko naye ng'oluggi telwasibiddwa Mathias walukaga miya wechingira taundi kansa sabie abatuzo kupita baka kamutu sanga polise zude chitofo kutuma nchi abatu useko oba butua oba omwami yenjini yaba dene vizibu na ye polisi na fetumazo kwa saganya wukuno nyeleza mba polisi chingire sinitu wale mirambo mudwali mbuna kukuke vejibwa Patrick Onyango mukiza polisi mukapali miano atikiza ndi patansi kulonyereza kuchitufe cha bidde ka bantu bano kufa jaba genzi twagututa mugwani ka mulango yongera kwekemeja naye mwami Nyanzi Simon simu yetu ajizudde naye twasanze anti bajising basimuddemu oba bajilitid basimuddemu twasasidde nyo bannaffe bwe tudda e Nambole bannayuganda bavuddeyo nga bayomba olwa ttiimu ya South Africa okuwangula Uganda Cranes mu Africa balizanye Morocco ku goolo 2 ku bwerere police ekutte abantu namba 2 abagambi okwenyigira mu kusalensa Ziganze okwera samu za malaga ekimisiranga na Uganda abanyuno mpira batabye dda ku kitebe kyeggaali yomuka okubatwala Nambole wali mu mbeera yakujaga na kuyisa bivulo kubanga Uganda abadde yayise oddo okwesogeza akabalirizo ezinaabeire Morocco bwangu zaabatamulira ku ggaali yomuka kubadde ombaka makindi sidiri kinyiko nga yogeddeko naffe twayiseho kulaba tuzanya African Cup tuzokuwagira timu ya peye waka n'okugizaamu amaanyi mbala kubadde ku Jackson Siwanyana Salunga bwe gwamanyika nkumbane ne yali ku byatubulidde okambaawo
Ankumana yakwedde kulungi bigali yomuka nga gabindu buchangatani kuko kwagira mpira talabanga kuntambula ndonje ngero nekati wano train yelinda abantu netwala abantu basuka mbikumi ebibiri nebayiwayo nekomawo nenona teteriko kabenje kondakonda kebyekoze eddakiika 15 eddakiika 3 ebyetuse n'okuya oluva egaali esembudde nebolekeza enambole kongude zituke enambole wabadde wakalipa kuno kebiduka nga bwagizi bagenda okulaba omupiira kutuwa Uganda ne South Africa olwakalipa kano bwedda buli muntu afuna bateka emmotoka onayolekera ekisaawe olobunji abantu abyokwinda basizewo otandika okukebera tikete nga tonatuka ku gete abasirikale bagajja abantu abatalina tikete okuyingira wadde nga balina sente zaabwe atalina tikete sijja kwagala nnyo batuyita kusiba lukala tikete zo teziriwo wano nja kusaba buli omu alina tikete adde munda ebyokwera binyweziddwa okukisaba enambole okwetula ebyalo poliisi ekutta abatadu babiri abateebeza okubeera amenyi b'amateeka omupiira gutandise era gugenza okuggwa nga South Africa ewangudde Uganda ku goolo bbiri ku bwerere nga zonna ziteebeddwa mu kitundu ekyomuzannyo ekyokubiri good pick out and a brilliant second goal. Maswanganyi off the bench just as Morena did. Bannayuganda mbafuni bakukuluma era nga bwadde endoza zaabwe. Nange tulemeddwa wano okutegeka omupiira okuyingira wano ekisaawe lutalo. Tuyingidde ekisaawe naye bibadde bya lutalo. Tubeera bagumiikiriza tulinde Afcon agenda obeera mu Morocco otherwise. Tujoye kunyiga nnyo biribiri ng'okyadde ne bakwata biri zire waka obukuba omupiira tirwa tujala wabice tetulina muna muzanyi wadde asobola kuba soti ku goolo omupiira bananga nze ndi tiamu South Africa siri muna Uganda bwendambalimba sibawagira Prokopio Sirumo ne Mutebi Sulaimini bakusakidde eggulu lino Rwabukedde TV emukuba nnyo ebisingawo mubirinde mu gemizannyo bwe tweyongerayo n'amalala Pulezidenti Yoweri Museveni atongoza enkola ey'okulimira kuyiika ennya mu bitundu ebya Bunyoro. Pulezidenti mu kutongoza enkola eno azzeemu okulumiriza aba UCDA okugabiranga abali ku ludda oluvuganya gavumenti endokwa bokka. Pulezidenti Yoweri Museveni atongoza enkola ey'okulimira kuyiika ennya mu bitundu bya Bunyoro ng'akoledde ku ffoomu yakamanyi demonstration ffoomu ya minisita omubeezi ebyentambula Fred Byamukama mu kutuuka ku ffoomu pulezidenti aniziddwa minisita Byamukama minisita ebyensi Matia Kasajja ssaako ne minisita omubeezi w'amayumba Pasita Muganza n'abakungu abalala Byamukama alambuza pulezidenti ffoomu eno kw'alondera ente embizi okulimirako emmere emwanyi n'okulunda enkoko n'ebirala. Mu kulamula pulezidenti atemye ebisagaze n'abisiba ku ggaali n'abitwalira ezimu ku nte. Oluva asaddina olusuku lw'amatooke n'okungula ennaanansi. Oluvuddamu pulezidenti agenze ku kisaawe eky'ekikwaye kakumi luyaniziddwa namungi w'omuntu akulembeddwa mu ssaabaminisita Robinah Nabbanja. Pulezidenti asinzidde ono ategeeza gavumenti bw'egenda okugabira abaka ba NRM olw'okuba z'emmwanyi bazituuse ku bantu oluvannyuma lw'okugibwa okw'ekitongole ky'emmwanyi ekya UCDA. Pulezidenti azzeemu okukikkaatiriza nga UCDA kabiro kejjulemu abasuma bonka kandi nibahereza opposition bonka nibo nibatunga ensigo hati nkabavamu n'abateeka
on the dustbin of history. President yabazza minisitule yamuka mukubira ekyokulabirako eri enkola ey'okulimira kuyika enya mwena kumukusimuka mwakopa ono byamukamba byakopere nenyuma mwabikopa nuija kusanga twatandika kukora ebya seriasi akubiza abantu bongera okumenta obaze n'obutonde bw'ensi mwena hati wahiriro wakoze sekishara ekitwihamu sente z'okugura itaka eshaka kwera hitye tuje kwendeta ekisharara kito tureke egosebu tureke kutsindikana naiwe yesamita nabanje yebeza purezidenti olw'ekirowoozo n'enkula ey'okulimira kuyiika enyawamu n'okulaakulanya ebitundu bya bunyoro gavumenti ekozire ebirungi bingi enguudo disitulikiti za bunyoro zoona zina enguudo mbaine opandikira ripooti nagikuwa buha habwokuba abantu bamanyire ngu enguudo okayikora ate minisitule ya mukama abulidde pulezidenti ng'abantu bitu by'ebunyoro bwe batandise okuteeza enteekateeka ezigenda okugubako obwavu abandi baine bagimikisinga PDM tour and four kamodo campaign launch but PDM okusanga negenda hamu na four kamodo campaign abokuba byona bikulwanisa obwavu. Ismail Kasoha yakusakidde gulin ku Lwakwere TV. Babala nyo Ismail ate mbaka wa Budachi mu Uganda asabye Vision Group okwongera okussa essira ku balimi abawansi mu mpaka z'omulimi asinga n'ekigendererwa eky'okutumbula ebyobulimi mu ggwanga. Bina byogedde mu nsinkano gy'abaddemu n'abakulira Vision Group kitebe kya Budachi mu ggwanga babadde bamwanjirira ripota ku Moleso ogw'ebyobulimi. Nsinkano wakati mbaka wa Budachi mu Uganda Frederick M. Meza First Man Expo sakuna project ezinja ozigendedwa mokutumbula ebyobulimi mugwanga wanyama bulidi abasala kontekatekezo gaziya omalesi ko bulimi gagado kugubunyisa egwanga lyonda. We think that if we are able to get some more support would be able to do maybe for example do a Northern Uganda Expo somewhere in Gulu and you speak to the issues of that particular region. You go to Western, maybe Mbarara, you speak to dairy production, whatever is popular. Mukongera ku ambassador Kispel atendeza Vision Group lentekatekeze bulimi wabala natusaba kongera okusesira kubalimi abawansi. I mean, food security for me is much more income security than actually and nutrition security. It's about smallholder farmers who can have an income, provide for their families, and have access to the market. Basically, that is what I find very important. Atendeza omukago balya ne Vision Group gwagamenti kuyambi kampuni za Budachi nje z'ebyobulimi ambasada yamye okwongera okuwagira entekateka z'ebyobulimi nga balina mu Vision Group n'emiramwa gyayo egy'ebyobulimi. And I would really like to see this embassy focusing more and more on trade and partnership than on development partnership, because that would mean that the Ugandan economy has grown so much that it can fully function without any development partnerships. Joseph Atibia Luhanga kuliye byobulimi kitebe kya Budachi mu Uganda yogedde ku bibala by'omukago gubaire ne Vision Group muli n'okutwala abalimi mu ggwanga lya Budachi okwongera okukambya obulimi because bali ebyokulima n'okulunda babitegeera, so sharing knowledge nakyo kintu kikulu nnyo nti enetward platform nti amagezi akutwongere mu maaso kolaki okugagabana. Omuleso gwa vestimani guzze okukula nkati okubalimi aka 10 ng'omwaka guno gwetabiddwako abantu abasoba 1,7,000 mu bina wanyama oluvannyuma kwasiza ambasada ebirabo. Julius Kafuruma yakusakidde gulin ku Lwakwere TV. Webali nyumu nafate waliwo musawo mu ddwaliro lya gavumenti e Kamuli akwatiddwa ng'atunda eddagala eriweweeza akawuka ka mukenenya erya ARVs eribalirwamu ssente ezisoba mu bukadde 300. Ono abayindiye bamukwatidde nansana ne banne abalala 300. Ab'ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'eddagala mu ggwanga ekya NDA bakutte omusawo wa gavumenti ow'e Kamuli Kibalya Ronald aludde ng'atunda eddagala eriweweeza kukawuka ka mukenenya erya ARVs ekimenya amateeka. Abadde nga mukozi wa eddwaliro ery'e Kamuli
twamusanze nga ine edagara lya government eritangira kauka ka mukenenya ono kukwatibwa yagudde mu katego kabambegawo luvannyuma lw'okukitegeera nti atunda eddagala lino abamukubidde nga baagalawo okubaguza era n'alibaleetera nga libalirirwamu obukadde obusoba 300 okusenzera ku mwogezi wa NDA Abias Rwamwiri. Jukira lino eddagala gavumenti lyerigula NMS enokulisindika ku districts nirigenda mpaka ku ddwaliro nge kamuli. So bw'oteeka mu esente ezo ezitambuza eddagala lino ezisasula abakulu nga bakibali ya Ronald ndukuseewo abalina okuliweereza abantu ku lwa bwereere naye ne bamala ne baliba esente ziba nnyingi nnyo. Kibalyanga ye nannyini wa Kirwa Pharmacy ekirinya akwatiddwa n'abalala basatu okubadde omuvuzi wa bodaboda Bwambale Walter, Mwesigwa Moses abadde omwetisi ne Mumbere Godfrey nga mu kiseera kino bakuumibwa ku CPS wano mu Kampala. Batya tobimanyiko kati obiyingidde mutya the one who is going to give evidence okusinzira ko Abias eddagala lino zibadde boxi 12 emikebe 72 erikola dozi esoba mitwalo mukaaga nga zino zirimu dozi za eddagala lino eritangira akawuka ka mukenenya eriribalibwa mu dozi emitwalo mukaaga 14. Bano bakwatiddwa mu bitundu bya Nansana gye babadde bagenda okutunda eddagala lino lye babadde batambulizaamu motoka Toyota Primo namba UBN 8888 era ayogedde ku misango egigenda okubagulwako. Bano tujja kubatwala mu mbuga z'amateeka era fayiro yaabwe twagisindise ewa state bavunaanibwa emisango ebiri okubeera n'eddagala eri classified mu bukyamu oba nga tebalina bisaanyizo. Ekyo kimenya teeka lya Feria National Drug Authority. Omusango omulala okubeera n'eddagala lya gavumenti mu bukyamu obanga tolina lukusa. Agamye nti ababba eddagala bafiiriza gavumenti obuwenana bw'ensimbi ng'omwaka guno gwokka NDA akakwata eddagala eribe eriweza ensimbi esoba mbuumbi bubiri ekyennyamiza n'okuvumaganya gavumenti. Eddagala eddingi nnyo gavumenti lyesindika okuweereza abantu ku lwa bwereere libubba. Abiasi alabudde abasawo b'amalwaliro ga gavumenti nti tebagenda kuttira muntu yenna ku liiso naddala ng'akwatiddwa mu bubbi. Tukubiriza bannayuganda okuwa National Drug Authority. Gara lino gavumenti eriteekamu sente nnyingi nnyo. Nze Ismail Nsubuga ku lwa Bukedde TV. Asoka tumule mukatono tufune kubaka bawanaffe bano tukomewo n'amalala linda ne bino mugati kati kabaka eyaddakaawo yali suuna oluberyeberye ejjimbo era olubirirwe weruli bulungi. Kabaka oyo n'azaala abaana omuli Banda omutuba gwe guli Kannabulemu, n'azaala Kabi omutuba gwe guli Kiwumu, n'azaala Juma Sembizzi. Omutuba gwa Sembizzi gwe mutuba oguli e Nabbingo, gwa byewunyo bingi nnyo era embuga ye ekyaliwo. N'azaala ne Sewatti. Sewatti yali Kalambi. Bwale kubeera naffe ate bwe tweyongerayo n'agatali kunfufu amalala nga tukyagenda mu maaso n'okujaguza emyaka 15 nga tuli ku mpewo. Leero pulogulaamu ey'ekyenkya tugiweerereza ku kampuni etwala abantu ebweru ya KHM International. Abakulira kampuni eno batusiimye olw'okuweereza pulogulaamu ezikwata ku muntu wa bulijjo. Nga Bukedde TV kyagenda maso n'okujja kuzimya ku minuti ngukyange etandika okuweereza bannayugondola pulogulaamu y'ekikya tugiweerereza nga tusinziira ku kitebe kya KHM enaakulabye ttiimu y'ekikya ekulembeddwa maneja wa Bukedde TV Richard Kayira Ssaalongo era nga baniriziddwa Bakayima George ne Ibrahim Bogerabamo ku bakulira kampuni eno Josephat Seguya, Dola Namala, Detective Jessigobero Sira Kizito, Musa Sibonga ne Shadia Nakalema nga baweereza ab'ekyenkya babadde ku KHM. Okujja
Rumalizo kwezi abakechi mna wakabula abakuzi wabukende chijulo ila wano manager kaira kwa sisa abakechi certificate wakilasi wabukende TV uramanye gewade company yawe mwagi tukenda cheka mwagi na wangu wafi wasa nyuse mwagi baba alikogona enu wakani kuyo wabukende mwishu Yeka ila tegizan tibia kuminiti njabu kedi bagenda kuhijia kusana abantu wibi tongole wibi tambude na fe Chiru wibi wacha kongira kunyeweza mkago kwa fe na bo atinu kubibaza mungeri yenja kukirizo kutambula na fe kola business Hazia abantu bakulu kuhijia kusana bukedi TV Oto kithi yanga tujia kumekiza ni mpaka Eza misi ni Mr. Bukedi Mujana liu mwako kujia Teka teke tandise mutandise Tubienda kujia ganyo kukira ndala Finals za misi ni Mr. Bukedi Zijia kuwa Mbele yoku jakuza Supreme Kazi Waiso Shekasi Musengonze Simba Bukedi TV Uloku mfula serebo Uloku labiki na mkano mkaga wiki Ngati wa mkazi akuli ya full stop Una karangu kangi Kimuranga Abala waka itanga kumizanyo Neze ndawati Kananga una wimbira Full stop Tengi mwaza Bukedi kumisita Nuralu ngabula nidu mzindalo Nuweka pala mkadi Yara mwale Sizo kusabilo mkolo, kukulaiza wakule mbeze, kudisi wa iso gwalo mbili kupina gomo. Sengonza atekizanto wakule mbeze wa muwewa, ya lesupu mfutu mgenise kuzbalika yongo. Nga akule di mkuyo wa manye, uraba ntoku mwanyi sanaba mwoku mnisamo, amaso. Mnani ngenu kukwata kazi ndaro, yue naka kukwata, ne mganti kanange kulake kamula, ne mganti leta kazi ndaro, baba rangiri denzo kukulati. Kakati ya wababu kede mfuniraka agani, wakukunta angaza, ate mbebaza. Wanga mu publishing ze kinene nnyo esiyo nentegera era abantu abaweza babukedde muli bantu bange muli bana bange muli mikwano gyange era nsaba bukedde Katonda ajiwangaze emyaka n'emyaka bwata asimye muli mujaji w'obusiraamu kasi muna kibinge gwakoze okulaba nga kubiza abasiraamu n'okusigala kunono yasitendeka omwana we jajjaffe mulangira kasi muna badduka kumwo namutendeka muntendeke nnungi Mboko rafao, nabali mkwasa. Nabi kuma, nga atende kamwana. Kakati mungeri yemu, nyo mulangira kasunde, mulangira kukunguru. Na atuzaidwa mwenye nyefi. Chef kamwana mulangira dokutanda kasunde na chivini. Na yadu kutenga wa jachitawe na jajawe, bivari kuwata. Nebo ugeza kukwela nti, otende sama nangu obalaze, obuliake, obalaze, embera, na uba jakwela angagu. Mbisu Sulaiman. Ne wuri ya mtia wa kusaki degree ino Rabukedi TV Hale, tuche ya mkwongiru kwa weleza Wano kusinga o Mbutuwa weleze miyake kuminetano Ate mumbuza fezi kuata Kumiyoga uluwayo tugenze mdistrict H-Solo La baba ayo wazikuwe seza Wakue kula kulanya District H-Solo ye mkwezo Eziga nyudwe nyo Miyoga Sako yaba kule mbezi ba wansi Jiite bufumbira not elected leaders Miyoga sako Yafuno bukada tano nga zino Bazgula mwe chume sobu unga buwa kasori Novulo unga Emmanuel Esau Tue sime wanyonyola We are having three grinding machines Or mirrors One is for Grinding the local Maize millet Another one number one Another one is just smoothing. Ngojeka kaunga tuesima gamba bakola ne mmere eyembi zinenkoko ngeno nayo bajiguza abalunzi mu Uganda ne DR Congo annyonyola nti buli mwezi batunda ensawo z'obuunga ezitaka wansi wa 10. We sell and buy maize from different market for example from Kisoro from the neighboring country Zaire and even from Mubende district. We are having 8 workers deployed to do this work here. Bano bebaziza government okubaterawo emyoga egibasobozesezza okwetandikirawo emirimu egy'enjawulo era gikyusizza nnyo embeera z'abantu baabwe. And we are just planning in the future, like next year, to have a stationery shop here because our schools are lacking books, pens and pencils and other necessary stationery needed in the community. Ishiringi tuli kuzikoresha neza lyale kandi twiteguye kuzishura government itwongere zindi duteze imbere igihugu cyacu Uganda. Yakulira emyoga mbitundu eby'ekigezi Bowazi Tumure akakasizanga programu eno
bweyonge dokweta niruwa mu district ya Kisoro nga sake nsoba mu nsanvu zikolera ddala bulungi tuongere ku bantu bashomesa kugira ngo sako nezaabo bazirebe nkezaabo babase kuzireberaje then kugira ngo zibase okutambura kandi zibase kubagasira kwa saa kwezi ukuziteka kwazo nuko kugira ngo zakora ubugiga umubantu kandi zabasa no gukora aho ci gukora hemirimo umubantu bino bibaddewo nga bakulira sako ezemyoga okuva mu bitundu bye Bugeso Teso Sebei Bogweri ne Busia bachali deko banabo abekigezi Ulika yomu kumula moko malala bakulembeze b'Obusilamu wa Kisoro batangaza kukyavira kwa okusiba imam wa Masjidi Nur e Maganjo n'okugala omuzikiti guno. Banera balabudde abasilamu abayisaamu bakulembeze baabwe amaaso. Abakulembeze b'Obusilamu disi wa Kisoro nga bakulembeddwa mu disitulikazi eriya Kigozi ne Ssentebe w'olutuula lw'Obusilamu mu wa Kisoro ajedisa sesanga batangaza kubyabira ku kusiba imamu Emaganjo Ibrahim Kamili n'okugala omuzikiti nga bwe twakulaga taliko nfunga lumo omwezi guno. Obozi okuba nagenda ffe tetuzze mu kutuba kulwana. Kino kyali okugenda ku muziki gw'Emaganjo okunjula entalo ezikubaddewo nga ziva ku nsembe. Kuongiri emirimu gy'ekitamuzibwamu nga olw'ensonga ezikuŋŋanyizibwa okuva mu ssomero n'abasiraamu zebawakulaakulanya muzikiti wabula tewali kikyuka. Waliwo ssente ezibadde ziva ku ssomero lya Umea nga zigenda kuba akakiiko ne imaamu oyo okuba nga bazikozesa ensonga z'obusiraamu naye nga abaliwo abaliwo okuba nga balaba engeri ssente ze zikola nga tezitambula bulungi nga tulina okituulira ng'abakulembeze. Sesanga agamba nti imaamu Kamanyire asusse okuyisa abakulembeze bwabwe amaaso kye batagenda kukkiriza nga lunaku lwe bagendayo okusalirwe baagala kubakubirayo ategeeza nti Kamanyire omuzikiti abadde yakufulanga maka ge ng'olwasaba abakulembeze omuzikiti embalirira ya ssente zibaweebwa bwewaava obuzibu. Imaamu baita bakyetwala batalina abantu abagambako ngaffe polisi yaffe ya disitulikiti ya Kisoro tugamba tunopateka mulaini egamba kirizo mukulembeze kya gamba deno kirizo okubanga bakuwabula yadisikazikoz atangaziza kukyaviirako okusiba Kamanyire ne banti byonna bye bakola biri mateeka ategeeza nti basobola okukkiriza abantu abatono okulemesa abasiraamu okuyisa omuziki guno ng'ate abakuziba okuwasa Uganda Muslim Supreme Council buvunaanyizibwa bwaffe okulaba nga abasiraamu batudde entende era nga batebenkedde bulungi okusinza n'embeera yaabwe ey'obulijjo byobulamu byeducation n'embeera zonna okutwaliza awamu. Akubiriza abayimaamu okugondera bakama baabwe nga batadde olukiiko lw'ekiseera okuddukanya omuzikiti Haji Muhammad Nsiko mukubaze baddukanya omuzikiti guno ayogedde ku ngeri y'obukulembeze gye buzze bukyusibwamu okutuuka Kamanyire okubalemesa okusaliramu. Obukiiko bwabadde bujja bulondwa naye Kamunji Kamakooga yaliko omuwandiisi w'ekifo ekyo oluvannyuma obukiiko bwa bukyuka Yo mukulu wetu alina bwe abibu kirya agambye nti omuzikiti gwa Masjidi Nur e Maganjo gubadde nkulembera ebibangu atamanye bamutwala. Baimamu baffe mwenna mwenna bweru tubakubiriza okubeera obumu n'okubeera abakakkamu muli etu n'eggwanga bajjidde mujje mu ofiisi zaffe tubire nga tubanyonyola. William Mutyaba yakusakidde guno ku Lwakwedde TV. Atesa basumbesa zikulu ya Kampala Paul Simogerere ayenye abakristo kuva masaza gakolesese kulu ya Kampala okulirugazi masaka china mitiana oluwero ne Kampala bakunganya bubonye kuchikwa kya bajulize munyo kuta mukolo go kufulikira bikuju ku myaka enkaga mujanga bajulize ba Uganda balangirwa mulu lwa batokirivo nokubajukira Irabika bakungu abenjalo nga government jikirudwa minister wakunda kuli mwapisa sa minister Kasulu Mumba katikiro abuganda ya umola Joseph Mulanya mulise mogerere nga batambulire kuno mugamba ate fa batitsinga tulabira kuba julizibwa mu Uganda tutambulirwa mwa tunyingira milimo ejo butume Saba sumbe sikuli ya Kampala Paulo Simongiri ya kulebido misa nga yabi wakabuweleza abalala mubaka bwayo gede kulugendo lokutibwa kwa abajulizi okufita dalile munyonyo okutuke na mugongo bakole kikolo kisinga yo bulungi ire kyo buzira okuwayo bulamu bwabwe okubeera okukkiriza kwabwe era olw'ensonga eyo
bazira bafe natamurira mu kisinde cyabwe nafe burije tutambuye wa mu mukubiza kugire bavumu kugire bakwi kugire Kristo ngigamo gafe cyokwenye mbyuri kuri ubusego ndengu zibifuse bana bari wo ensanje zindadana bavuka nabasaba okwekuwa mu kifuba ubusego ngwa malaya ubwenzi okujja corruption yeyo ngirabo yongeze tusabe saba bwanyi nabarira bonna bonna tufuba okulaba nga tulwanyisa awo nsakalatira bannayuganda butetezebuka kubigenda mumaaso ku kirime ky'emmwanyi ebigambo bireme okubajja kukulima mmwanyi ezo zyogera mumaaso ngasajja bwatugamba ne katikiri bwatukubiriza akasente mwe kali ate zaaliwo okuva dda bafulidde emiteketeke y'okutongoza ekibiina ky'abakristu abajulizi abagenda okuyamako okubunyisa enjiri y'abajulizi okwetola ebituli by'eggwanga era nga ssemateeka mukwasiza ssaabakristu wa Kampala Kitto Mwaka abanyomi abadde avunaanyizibwa ku nteekateeka y'okutambuza ebisigala by'abajulizi okwetola ebituli ebitali bimu ayanjudde alipoota y'olugendo ku ebikujju ku bino nga muno mwalopeddesa abasuba ebimu ku bifo awali ebijjukizi by'abajulizi ebitwalibwa bayise bannakigwanyizi kudembe oyatiwa nga waliwo abateegwanyiza so ate era n'ekifo bataata babajulizi ab'omwoyo bwe baagoba ekigungu nawo abantu abalabika nga beegwanyizaawo baayokya ettukuvu sente bw'olukiiko lw'episkoopi omusumba athonizibwa ekwedde ku bikujjuko bino n'okukatiza ku nteekateeka ey'okulamaga tunenye olunaku olulala singa amasaza gano ataano tulamagi olw'abajulizi minisita luma mu kwogera ku yeebaziza ekereziya olw'enteekateeka n'ez'abakristo okwongera okusosowaza abajulizi ba uganda mudduka mu kusaba bali batuukirivu abaamannya ge baatuwa ba Justin baani ne twerabira bano omusaayi gwaffe ogwa wano tusookerenga ku bano awulidde ssaabasumba waliwo obwetaavu oba okuddaabiriza ebifo ebinkizo mu ekereziya okusobola okubeera ku mutindo let the discussion go on tusobole okulaba nti gavumenti eyongera otuwa ssente okuzimba ebifo bino lisale mutyaba yakusakidde guli okulawukere TV. Mugemizanyo mu mpaka za Afrika ezokusunsa mu mpira ogw'okuddingana oguzanyiddwa mu kisawe Nambolo olwaleero South Africa emeze Uganda Cranes goal 2-0. Omutendesi wa Uganda Cranes Paul Puti avumiridde omutindo gw'abazanyi nti bamuswaziza nnyo. Uganda Cranes emidde omupiira gwaleero n'egwangali South Africa nga ttiimu zonna zamaze dda okwesiga empaka za Africa ezaakamalirizo. Ekitundu ekisooka kiwedde nga talengedde katimba kamu ne wadde ttiimu zombi zigezaawo okuteekayo emikisa egy'enjawulo. Omulabe ekitundu ekyokubiri omutendesi wa Uganda Cranes akoze enkyukakyuka ez'enjawulo okulaba nga ttiimu eyongera okuteekawo ennyumba eziwera. Wabula mu kitundu ekyokubiri nga kyakatandika mu dakiika ana mu mwenda omuwe Taikadola nga ajjiddwa ku mpiira mu ngeri y'okusaagira okukakana nga Tapero Moreno afedde abagenyi ba South Africa goolo yaabwe esooka. And it's a substitute Moreno who takes the acclaim but all the credit has to go to Bathusi Obas. His pressing ngompira guna tulo kugwa mudashike chinana mu mwenda Patrick Muswanganyi atebe goli okubiri ne kugwa kugolo bili kubwerere second goal Maswanganyi I don't know because I didn't recognize him so if it was I don't know it's like the word of fate I don't know if it's because we are qualified that elastic was less I don't know we came here to win we came here to be first in the group we are first in the group and we will try Tuesday to win the game against South Sudan to stay the first in the group and to have at the end 14 points on 18 that's a lot of wabula bannamawulire nabo bawadde endowooza zaabwe ku Uganda Cranes era nsuubira nti Uganda Cranes okutandika okuvuganya mu nsi esinga ennyo tulina okukola ekintu ekiri extra n'okufuna abazannyi abo abazaaliddwa ebweru bwa Uganda nga balina obwekwaso okwaso ku nsi yaffe kubanga nga tubongera mu ttiimu eyo naye oba nga agitutte nga tuwali game 2-2 abaolyawo kiyengera kigenda okuba nga kisitulamu pafomensi ye kusale pafomensi y'abazannyi okutwaliza ewamu niza mutamunenya nnyo singa anaatuteeyo omutindo gwa njawulo saagala nnyo tusuubire binene kubanga twali twasemba okugenda mu AFCON mu mwaka ogwo ogwa 2019
era oloza mu point engeri akabanga jikaiseo ko waliwo ke bichuseko kati wechiri nti wechiba nti waliwo ke bichuseko oba wetagayo ko akadde okuddamuko obongo okusettinga. Uganda akuzannya mpira ogusembayo mu mpaka zino ezokusunsulamu okulwa okubirirwa wiiki ejja ku bugenyi ne Congo Brazzaville. Kati South Africa kulembedde ekibinja ky'ekkumi n'ekimu n'obubonero kkumi na kamu, Uganda ezi mu kifo kyakubiri ng'esigadde ku bubonero kkumi, Congo Brazzaville mu kifo kyakusatu n'obubonero buna, ate South Sudan erina obubonero busatu. Atabawagizi ab'enjawulo boogedde ku birina okukolebwa okusobola ttiimu yaffe okuzannya obulungi n'okwongera okuwangula mu mpaka ez'enjawulo. Okuba nga tukolifayinza tulina ebyokukyusa bingi, naddala okusigala ku nnono tulina okunoonyayo abasaami naddala abateebi. Olabira ddala kati nga maato bwe yafudde ttiimu esigaddira nga talina kyekola. Mainly okutera kutereeza mu difensi y'abazannyi, how they should defend ne management yaabwe. Kyenteesa njagala tutereeze mu maaso awo. Siraba lwaki Okello tasamba ne Travis, coach yandigezezaako n'akola ekintu ekyo. Netulaba batya bugana batya mutimbi atereze mabana tubakobere ikiwaira okwalifayinze sigalangwa oli siriasi osambe kyolina okusamba buli kaseera kyosamba buliido kyoba osigale kungaosamba. Mbufu obuna bawagizi bomupiira boogedde kibawaliza okuteeka ebigambo ku mijoozi gyabwe. Buli lwabeerayo omupiira musaye nambola abagisa ab'enjawulo bajja mu bungi okwewunira omupiira omu n'entujjo ebeera wabweru ekisaawe omu ne mu kisaawe munda. Bano bajja beenaanise emijoozi gya ttiimu ze bawagira nga kuliko amannya agoleko obubaka obw'enjawulo omuli ebyobufuzi, eŋŋombo n'ebirala. Leero ttiimu y'eggwanga ya Uganda Cranes bwebadde ettuuka ne South Africa mu kisaawe Nambole, era bwe kibadde nga kitwaliriza okubuuza ekitanula bano okutimba obubaka buno ku mijoozi gyabwe. Nali nsamba nnyo omupiira nga nkozesa nnyo right nga bwe nkuba omupiira gwange ogukwata guba muzibu nnyo. Kati bwe kyaggwa I have my girlfriend natandika okumpita Mr. Right. And when I gave birth to my baby namuzaala it was 2022 asano yali azanya Aston Villa nga tugoyinze over 4 matches nga tetu wininga and olunaku lwe nazaala it was March 22nd saka ye yateba goolo eyatu winningsa. Peni naba mama wange ate engeri gye ndi last born ewaka kyampanya amaanyi oguwandikako bi Penina ate ng'oggyeko ekyo bi nange bi nze businje mwagala ate muntu w'abantu okitegeera nti ayimirirawo ku lw'abantu aba wansi. Kabebe kulu sinamutuukirira naye nefula kyase mutuukirira omuyaayo oyo netaaga omutuukirira amanye nti nze ndi musaayi gwe babeereyo nga tubaagala naye nga tetulina kyase batuukako. Ava mu kitala ate nga gye mpagira andi azanyira bulungi olaba mwagala nnyo. Ndi muna Uganda, ndi muwagizi wa Uganda. Ekya inspiring oteeka Burn Prints ku mujoozi gwange okuba nti kampuni yange ndiringa mijoozi gino. Okuva era naira ng'abantu betitiibwa okaba nti nze ndi musoga aye nga ifo kati emirembe kikasaawa dino egyeyidda omulembe gwa kyabazinga agabula na diope ifo twewaayo twakuba nti olina okutuntumula bwa kyabazinga. Stephen Evans Bo bagegeenya munnansi w'ekitoro Gine Baltazar Egong ng'ate ye omulala yeyita mutabani we. Ennaku zino waliwo omusajja atusomozeza ku intaneti bwe yali mu bina naye lwakuba waliwo naye nebo kamera ze zibadde zitannalaba nga bamusinga nako lwakuba fene tuli ku kamera zesitayiro wano ntono nnyo okuzisanga mu bantu ba wano ate nali njagadde nnyo ajje kuwa ne Uganda. Wabula omupiira gugenza okuggwa nga bazze beenaanisa emijoozi okuli ebigambo ebisesa ng'ennyindo y'enkata olwa Uganda kwenza okuwa South Africa ogolo bbiri ku bwereere. Kale tubakulisayo bannaffe mwenna abawagidde ttiimu yaffe ya Uganda Cranes. Nze Kuteesa Jejuliamuse, ebirala birinde mu kadirisa. Tubadde ne Mulungi Mebo, tubagaliza ekiro ekirungi. Aba Sontex Textiles be banyambaza bali ku Namaganda Plaza L45 Kromo Street mu Kampala. Sula bulungi.